أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله الكريم محمد بن عبد الله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبو المتين قال الله جل جلاله تمي وزا Uraka unge zika nukatu wade Netumweba zorue chengila choburamu Netumweba zokuweda nga tukumye nga tuchariwa silamu Ile netumusaba jalla wala Atunyeleze kubusilamu, atunyeleze kubukiriza Ile atukotu tuwarajari Nga asimye jetuli Nga nafetu simye jari Tumusaba jalla wala soku sasa kinemi nebe kunabi wafi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Oyo nabi, nabi urrahma, nabi ukusasira, nabi uwe mirembe. Nabi Allah subhanahu wa ta'ala guyasalawu avirin nabi uwe nkumiriru. Atenga huwa sayyidul anbiya wal mursalin. Ye mukama wawa nabi wunna nababaka Allah subhanahu wa ta'ala biyatuma. Nuluvanyuma kasera kano ketulimu kasera kakunyulwa nnyo nga tujja mu darasa ngeno nga wiki ewedde twajja wano ne tusoma mu darasa ne tulipotinga Sheikh Nkata anti yalwadde. Mujjukira nga mbagamba nti Sheikh tugenze ne tumulaba nga bamusanze agudde ku lubimbi Yesawa zino olwaleero tukomyewo okujja okusoma nga Sheikh Ismail Nkata takyaliwo. Allah amtutte, takyaliwo, tagenda kudda. Omu ku bannaffe, mikwano gyaffe, seka munnaffe omwalimu omulungi, wetuwangadde naye ebiseera bingi nnyo nga mu buweereza bw'eddiini ne mu buweereza bw'obusiraamu mu kitundu kino. Tubadde n'okwenyumiriza kunene nnyo gy'ali okubeera nti omulimu gwe yakola ng'agutandikira wano mu kituutu wennyini we tutudde ogw'okusomesa Qur'ani ne tafsiri n'okugivuunula yagutwala ku leve endala. Allah subhanahu wa ta'ala n'aguteekako okusaasira kwe ne gutumbula ensi yonna nga ne yali tamanyi nti ekitundu mikyana gye kiri n'ategeera nti mikyana akola ki gy'ali. Shenkata fetuwanga dene ibanga dene nyongo jieko budde buno wa social media kubanzi kwe namalizo okusoma ku university twasomesa fene buye na msanga ibuye we natani kesome lo mchiinda ila najia yomuku wa somesa abade wa somesa mchiinda ya somesa ye kumpi miaka ebiri nga yomuku wa maseka abali yo miaka kumpi esatu wa maseka abali janga ne wa somesa msomele ilio miaka ejiejise ila kuno okutawana kwa social media kwe kwa mujja mukusomesa muki mukiyinda kale seka nakola obuweereza nga bwe butyo n'atumbula obusiraamu asomeseza mu muzikiti mu emyaka mingi nnyo era ng'omulimu ogwo gwe mulimu ogumu ogwakolebwanga seka Musa Muyingo bangi nnyo temwamulabako temumanyi ng'oggyeeko abamaze mitano ebbanga eddene yabeeranga wano nga yeddalasa yeebeera ya oluvannyuma lwa salaati dhuhuri. Abantu bangi nnyo abaayiga okusoma Qur'ani awo nga yabasomesa nga basomesa ebitabo by'eddiini era abaseeka bangi nga basoma kuseeka Musa Muyingo. Naye omulimu ogwo Sheikh Nkata najja n'agusikira n'abeera nga akoze obuweereza n'asomesa ebbanga ly'asomeseza erikunuukiriza mu myaka 30 ng'akola obuweereza obutaliiko muki obutaliiko musaala. Ebigambo by'okusomesa bizibu ku kituuti kino buli gw'osituka okubeera ng'abaako ne kyayogera asobola okubuulira buli muntu akusobola ne bw'aba tasomyeyo aya ya Qur'ani n'emu ayimirira wano n'ababuulira ebigambo nga bigambo bya ddiini nga bigambo bya buvunaanyizibwa era buli muntu n'awulira. Naye ababuulize tulina bangi nnyo abasobola okubuulira naye abantu abasobola okusomesa batono mu bawalimu.
asobola okujja n'akwata ekitabo n'agamba nti kati nsomesa kitabo gundi, kati kansomese ku kitabo gundi. Oluusi nga alevo ye kweyakoma temusobozesa kusomesa, nga tajja kusobola kukola ki? Kusomesa. N'olwensonga eyo bwe tufiirwa omuntu abadde omusomesa ayimirirawo okusomesa, tuba tufiiriddwa nnyo nga bannamityana, tufiiriddwa nnyo nga masidi eno, tufiiriddwa nnyo nga abasiraamu b'eggwanga ffenna okutwaliza ki? Okutwaliza awamu. Naye Allah subhanahu wata'ala shenkata yeyamutuwa n'ebyo byonna byakoze yabimukozeseza, kubanga alina bangi bye yasoma nabo nga tebasobodde kukolako wadde kimu kya kumi ky'ebyo byakoze eki? Byakoze mu buweereza bw'eddiini. Naye yamuwa obusobozi, n'amuwa amaanyi, n'amuwa okutegeera, n'amuwa ne pulatifoomu, n'asomesa abantu ne bayiga ate ne bawulira. Saba Allah subhanahu wata'ala asiime obuweereza bwa Sheikh Ismail, asiime emirimu gye gyonna gy'akoze obuweereza bwe obw'eddiini, abeere ng'ayimirirawo mu kulabirira abantu be, mu kutambuza famire ye n'obuvunaanyizibwa bwonna bw'abadde agitwalirako. Naye Sheikh Ismail tukusubiddwa nnyo, tusaaliddwa nnyo okubeera nga kati saawa zino lwe tukyasobola kubeerako naawe. Saba Allah jalla waala musaasire. Naam, omulundi ogwaggwa twayogera ku hukumu ziwaji, abaffe okuwasa kulamulwa kutya mu busiraamu. Ne tugamba nti okuwasa waliwo olwo kubeera nga kuli wajibu, ng'omuntu ateekwa buteekwa okuwasa ayagala oba takola ki? Tayagala. Singa omuntu aba tasobola kwekuuma kukola butambuze na kwagala bakyala, nga si mufumbo naye ng'awulira obulamu bwe tasobola kubeerawo nga talina mukazi, fa inda dhalika ziwaji anhu yakunu wajiban, okusiiba ku ye kubeera wajibu. Ne tugamba nti bw'aba tasobola kuwasa ayinza okubanga ekyamazima obwagazi alina bungi, naye ng'ebimusobozesa okuwasa tabikola ki? Tabirina, talina kafa, talina sente, talina ki, naye nga awulira nga yandiyagadde okuwasa. Nabi saa salama yakuwa eddagala n'agamba nti alina okusiiba, fa inna lahu wija, kubanga okuwasa okusiiba ddagala erikendeeza obwagazi bw'omuntu mu ki? Omubiri. Omuntu buli lwasiiba obwagazi bukola ki? Bukendeera. N'olw'ensonga eyo ne kibeera nti omuntu yenna kasitaba nga alina obusobozi obumusobozesa okuwasa, ne bw'ataba mugagga nnyo, ekyokubiri ng'awulira tasobola kubeerawo nga talina mukyala, ateekeddwa buteekwa okuwasa, fa inda dhalika faziwaju indahu yakunu wajiban, kubeera ki? Kubeera kwa teeka oba oteekwa buteekwa okukola ki? Okuwasa. Kasita owulira nga tojja kusobola kukola ki? Kwefuga. Ate nga n'okusiiba bw'obaawo tosobola kwefuga, ng'ate n'essente eziwasa tozirina, olina kugenda kukola ki? Akati ne tugamba nti ekyokubiri okuwasa kubeera sunna. Singa omuntu abeera nga obusobozi abulina obuwasa naye nga talina nnyo bwagazi, ng'asobola okubaawo ne baba talina mukyala, naye ng'obusobozi abirina alina ne by'asobola okukola ki? Okuwaayo. Akati oyo mu kiseera ekyo abeera ki? Okuwasa kubeera sunna gy'ali. Bw'aba ayagadde asobola okukola ki? Okuwasa. Naye ne bw'aba akeereye okuwasa tetumukola ki? Tetumunenya, kuba asobola okubeerawo n'akola ki? Neyeekuuma. Naye ng'ate tasazeewo nti sijja kuwasiza ddala, kubanga obusiraamu tebukkiriza rahbaniya, fe tetukkiriza busosolodooti mu ki? Tetukkiriza busosolodooti.
mudini. Azwajul haram. Butwamala twalaba di okuwasa lukubira haramu ngumutasobola kukola ki takizibwa kuwasa. Netugana ndi omuntu yenna atasobola kukola bintu bibiri eby'omukyala. Faziwaji indahu yakunu haraman, omuntu okuwasa kubira haramu jali. Omuntu atasobola kukola anafaka, okulisa omukyala n'okumulabirira, takirizibwa kukola ki kuwasa. Ekyokubiri, omusajja yenna atasobola kubira namukyala mu nsonga za bufumbo. Omuntu tosobola kubeera nga watomerwa endiga, nga tositaati, nga ate ne bakusanga nga oyambadde amasuuti ogenda kukola ki, ogenda kuwasa. Kati omuntu mu mbeera eyo takkirizibwa kuwasa, kubanga talina bimukkirizisa kukola ki, bimukkirizisa kuwasa. Naam, kakati biivi nilo olwaleero tugenda kulaba aziwaju al-makruh, okuwasa okutamwa. Kije baita okutamwa mu busiraamu. Busiraamu tulina ebintu bya mirundi ena. Ekintu bwe bagambanga nti kiri wajibu kya tteeka, kitegeeza nti bw'okikola ofuna empeera, bw'otakikola ofuna omuki omusango. Bwe bagambanga ekintu nti kiri haramu, ekitegeeza nti haramu bw'omukola ofuna omusango, bw'otamukola ofuna ki empeera. Akati ekintu bwe bagamba nti kiri sunna, bw'okikola ofuna empeera, bw'otakikola tofuna muki musango. Akati ekigambo kye bayita al-makruh, ekitamwa, kyekyo ma yuthabu taarikuhu, ng'omuntu bw'akireka n'atakikola ekitamwa afuna empeera, naye nga wala yu'aqabu fa'iluhu, naye ng'akikoze ate ye takola ki, tabonerezebwa. Nga bw'okireka n'otakikola kitamwa ofuna empeera, naye ng'ate bw'okikola tokola ki, tovunaanibwa. Akati waliwo ekiseera lwekubeera nga okuwasa kuli makuruhu, nga kutamwa, naga nti lwakuwasa naye teyandikoze ki, teyandiwasiza, yandigambye gundi yandigiza akola ki, naga nti kati uyawasiriza ki. Akati okuwasa kubeera ddi makuruhu. Wayukrahu fi haqqi man yakhillu bizawja fil wat'i wal infaq حيث لا يقع ضررا بالمرأة بأن كانت غنيا وليس لها رغبة قوية في الوطء. وكواسا كتاموا إليو مونتو آلنا وبواغا زوبتونو أتاسولا كماتيزا مچارا. إتشوكو بيلي نانيندا بيلي لا يسيشي سين نونجي إليو مچارا. Asobola okuwa asobola omulabira nenge ndabira yesiki. Kati alina ebintu bibiri talabirira bulungi n'amaanyi ga lusuluju, wakutegula nabiki nabikondo. Akati omuntu bw'abeera mu mbeera eyo nga tasobola, amaanyi ge matono nnyo, haithu la yaka adharara bilmara, olw'okutya okutuusa ebizibu eri omuki omukyala, ajja kutuuka akemeterewe nga tosobola kumutuusaako byeyetaaga. Bi an kanat ghaniyan, ng'omusajja asobola okuba nga mugagga ng'essente aziina, walaisa laha ragabatun kawiya fi lwati, naye nga tayagala nnyo byakwegatta na mukyala mu mwezi omulundi gumu. Kitegedde buli tayimu abeera atawaanaye, mugagga atambula avenaddeeno akakomo munaana ako, kitegedde. فإن انقطع بذلك عن شيء من الطاعات أو الاشتغال بالعلم اشتدت الكراهة. ناقام عندنا يوم ونطويو أصبرو كبيرا وابيرا أنغا آتي يشتغل بالعلم أتوا أنا أصوما بيدا چكاسي أصوما بيتابو نفنيكا كوسي ويت يومكازي نوملكا ودجزي ويت يومكازي نو جينا غابلي تايم وطوبي لأو ويبا بيزي مبيتي مبيتابو غانيبو ولي وصولو سوما بيتابو.
kakati oba inkato abidhalika alishai mina taat ubangu musajja abira mu ibada sawa abiri muki akati omusajja asobola okubeera nga kumpi buli lunaku asiiba mu mwezi ogenda okubala ennaku zaatasiibye mu mwezi nga ziri ezi ate mujjukire twagambye nti okusiiba kutema ki kukendeeza amaanyi n'obwagazi ekyokubiri asobola okubeera nga ekiro buli tayimu abeera asaala abeera mu ibaada segedde nga obudde bw'omukyala tabukola ki tabulina akati omuntu senga abeera mu mbeera eyo oba nga mugagga atawana n'emirimu oba yashtagiru bililmu atawana na kusoma asoma bino genda okuli agenze Nairobi yagenze gundi ne lwasibye wabeera asoma akati ishtaddatul karaha ate okutamwa kubeera kuyitirivu nnyo eri omuntu ali mu mbeera eyo okubeera nti tulina budde bwa mukyala tusobola nakumulabirira bulungi kati kiba kitamu eri omuntu afaananako bw'atyo okuwasa ninga bwawasa tafuna muki musango asobola okuba naye ng'ali bize lwafisizaayo akadde mu wiikisi bbiri n'ayitayo lwafisizaayo akadde mu mwezi n'akola ki n'ayitayo naye fayukurahu fi mithili hatha alhal kitamwa mu mbeera ng'eyo omusajja an yatazawaja okubeera ng'akola ki ng'awasa n'olwensonga eyo omuntu yenna w'abeera nga ate osobola omusanga ng'ali bize bw'atyo nga n'abakazi alina bameka basatu abasaala alina basatu obudde tabulina lukyaimu aba atawaana ne oluusi asobola okuba nga tatawaana naye nga embeera ya mutaka temukola ki temusobozesa naye nga abakikirinawo no namuteeka mukazi gogenda okukatuukako basula nakafaliso kati ni bwe kati ate basula ku ttaka nga baganda ate nenamukozi naye alinayo omukyalo ogenda okutuuma naye embeera bw'ekola ki ogamba nga talina mbeera gy'olaba esanyusa muntu yandibadde mu buki bufumbo nga n'abakyala nabo basaasira nga naye agamba wai kagende enjira mbeera n'oyo ate n'alaba nfiira ku luki ku lujja n'aguma n'abeerayo naye fa fi mithili hatha alhal aba takoze haramu kuwasa lakinahu yukrahu kitamwa omuntu okubeera ng'awasiza mu mbeera efaananako nga bw'etyo okubeera nti awasa nga talina busobozi bw'amaanyi talina busobozi bwakuliisa mukazi nakumulabirira fainda dhalika yuhru kitamwa naye nga tavunaanibwa mu mateeka olw'okubeera nti akoze eki awasiza aziwaaju almubah di okuwasala okubeera nga kuli mubah ekintu kye bayita mubah mu mateeka ga shariya kyekintu nga bw'okikola tofuna mpeera nga ne bw'otakikola tofuna muki nga bw'okikola tofuna mpeera ne bw'otakikola tokola ki tofuna musango kati ng'okulya emmere kuli mubah okukkirizibwa gwe bw'olyalya bibyo gw'omanyi teri agenda kuwa mpeera lwakuba walidde ekiki ekyemisana ate oli waddembe obutakola ki obutala nogaaliro nja kunywa bunywi oba nja kumala ennaku nga sirya kitegedde kasobeera nga teweesisa enjala kuba obusiraamu tebutukkiriza kwetta allah gaa nti wala taktulu anfusakum inna allaha kana bikum rahima yagaa nti temwettanga allah muki musaasizi akati eki ddyo okuwasala okubeera nga kuli mubah wayubahu fiima idha ntafati ddawaai walmawaanii kasita omuntu abeera nga talina bimugaana kuwasa ng'okuwasa tekuli haramu gyali ate nga tekuli na waajibu gyakola ki gyali kitegedde nga wali mu mbeera ye akola bulungi naga kati kagende nkole ki mpase nga tuwasa lwa mpaka wabula ng'owasa ga kampase kuba nina okubeera naaki n'omukyala okusobola okubeera nga ntambuza obuki nga ntambuza obulamu n'olwensonga eyo kukwekulamula kwa mirundi ena twagambye wali olwekubeera waajibu ng'okuwasa kuli kwa tteeka nga bwe twalabye ddi lwekubeera okw'etteeka ne tulaba ddi lwekubeera nga kuli sunna okuwasa ne tulaba ddi lwekubeera nga kuli haraamun omusajja nga takkirizibwa kukola ki kuwasa nituraba ddi lwekubeera nga kuli makuruuhu nga kutamwa nituraba ddi lwekubeera nga kuli mubaahu nga kukkirizibwa owasa tebakkaka tulina nnyo kikukaka nti bonna osobola okubeerao ne bwoba tolina mukyala
ate tulina bikugana n'obusobozi obuyina obuwasa kati kiba mubahu jeri bweyagala okolaki wasa bwuba tuyagadde n'otakolaki n'otawasa naye nga mujjukire obusiraamu tebukkirizibwa ani tabattulo omuntu okukola obutakolaki obutawasa era kyetugenda okuddalo okuddako okusoma النهي عن التبتل للقادر على الزواج وكبيره انت الشريعه ايغانو بولو كمونتو ينا اسبولو كواسا للقادر على الزواج كمونتو ينا لينو بوسوبوزي او بومسوبوزي سوكولاكي اوكواسا اوبسلام تبومكيريزا بوتاكولاكي بوتاواسا كاستابانغا لينا اوبسوبوزي تيجي Umuntu yenna bw'abeera ng'alina obusobozi obuwasa nga waruzuku n'alinawo asobola okulabirira omukyala ekyokubiri nga ne n'amaanyi gano agamulirwana w'ensawo nga nagoma ki manyi bw'okwata mu nsawo bwe muti munda waliyo mulirwana waki w'ensawo akati bw'obeera nga n'amaanyi ga mulirwana w'ensawo nago weegali tokkirizibwa obusiraamu yanhaaka ani tabattul bukugaana obuwuluga nti nze sijja kola ki sijja kuwasa ibn abbas radiallahu anhu ategeeza ati anna rajulun shaka ila rasulillahi aluzuba faqal ala ahtasi faqala laisa min addini laisa minna man haswa aw ikhtaswa rawahu at-tabrani shegid omusajja yajja eri nabi sallama n'amugamba nti ya rasulallah obuwuru bukolaki bundi bubi n'amugamba ya rasulallah obuwuru bukuki bundi bubi Bade nonya ku kigambo ahtasi amanya amakuru gacho kijja kutuluisa eyo hadithi katujira kujiddira tubadde twogera nahya ani tabattul okubeera nti obusiraamu bugaana omuntu okukola obuki obusosolodooti tegedde hadithi endala ejira ku saadi bunu abi wakas radiallahu anhu an uthman bunu matun agamba نتي رد رسول الله على عثمان بن مضغون التبتل نبي عثمان بن مضغون بن مضعون يجي نفس السلام نام غانز سيجا كواسا ومنا ناغان جاكو يمدي لكيرو چون ناغا سيبو سيورو ناكو ومنا ناغان جاكو سيبا ناغا سيكو زيكي ولي منتو جيري نبي صلى الله عليه وسلم عمولا جيكي عمان جاكين دو كورا چي وكورا مديني عكاتي نبي صلى الله عليه وسلم رد رسول الله على عثمان بن مضعون التبتل يمغوبيا ابسسرودوتي ولو اذن له لاحتسينا ناغاتي نيسنغا يمكيرزا نامغاماتي كالي توكيرزا تواسا
yagandi nafe tetwandi kozechi tetwandi wasiza singa ya mukiriza okola chi aila wa adna lahu bitabattul la balagna fi tabattul nagandi singa ya mukiriza obutawasa atefe twandi ise mu butakola chi mu butawasa tetwandi kute kumchala twandi genze ne twemalira kukola chi kuibada hatta yafdi bin al-amr ila al-ihtiswa قال الطبري التبتل الذي أراده عثمان المضعون تحريم النساء والطيب عثمان المضعون يريا أن النبي أمكيري زغتيك وبك كاليفوا تواصلت أكو أتكمكزي وكل ما يتلذذ به ودتشو من لا تشنع تشكولا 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 نورس نورس هنجيو نبي صلى الله عليه وسلم أنا مغانا أنا مغانا تيا سبو وبسوسو دو تبويا قالو كولا سبو أبسيلام وبسام تبوكي زامونتو kubera nga aina obusobozi obuwasa n'atakola ki n'atawasa ate nga abantu we bali bangi omusajja nga lyo nga mubuuza nti oyo gundaga nti egunda kyalina mukazi abeera awo yekake waka abeerayo n'abaana ayinayo n'omukozi naga nti yewasaako n'etakola ki obusaamu tebukkiriza tabattul liman lahu kudratun ala ziwaji ku muntu yenna abeera nga ayina obusobozi obumusobozi okukola ki okubeera nga ng'akola ki ng'awasa n'olw'ensonga eyo Allah subhanahu wa ta'ala kyava tutegeeza n'atugamba mu suratul maida ti ya ayuha allazina amanu abange mmwe abakkiriza la tuharrimu tayibaati ma ahalla llahu lakum yagamba nti temufuulanga haramu temweziyizanga ebintu ebirungi ma ahalla llahu lakum ebyo allah byeyabakkiriza ekintu allah yakikkiriza n'obulungi kirungi n'okyejjako onoga nti nekyo sijjakkola ki allah baba akuwadde ekirungi era o hadithi emu nosa salama swabe yajjanga musajja mugagga yambadde nga bwayagala biki namubuuza nti tolinayo maali yo nanaga nti ya rasulllah nina ente ninaki namugamba nedda naawe katonda bwakuwanga ekyengera ogezangako okulaba ngaebyengera bya allah bikulabikirako omuntu n'amanya naga nti ha gundi alabika yafunye ttooke andi naku zino bakubidda kufuna ku ttooke baga yafunye ku ttooke naku zino engeri gyasuutingamu sajja yeesala bufiitingi bwe ayambala bulungi okulaga nti embeera yakoze eki yakyuseemu naye omusajja yeefula namaziina omaze okufuna essente ate bakusanga bwokunkumula egundi esaati z'abanne ez'enkumi ettaano kitegedde essente ozikola ki oziyina kitegedde nedda katonda bwakabantu bakola ki bamulumbagana otandika okwejjako ebyo allah byeyakukkiriza mukyala aisha ne mukyala hafswa kakati waliwo omukyala we gwe bayita sauda mukyala sauda yabeeranga mu maka ago naye nga famiry gyava ewaabwe waliyo ku munnyo era nga bwemanyi abantu babaweereza ebintu naffe fennyini oddayo ewaka amugenda okusanga ewaka nga mukyala we baaleese ebimumugamba ate bino byavudde wa nti maama yabimpeereza baba weereza ebintu okuva ewamako wali neyeetereza naayo kajja kati nga mukyala aisha ng'agamba nti wajjeewo ng'avudde eri wa sauda tumanye ekimutwalayo genda kulya kukaki kukunywa kwa asaali naagaa wajjanga omugambo owunya magafiiri magafiiri kintu kiwunya bubi nnyo kitegedde kaakati kumbe bapanze luki lukwe waabwe aleme kuddayo kugenda waani wa munne wali wa sauda era kyova olaba allah yagamba nti inna kaidakunna azimu enkwe z'abakyala nnene nnyo abakyala obalaba asala olukwe n'abeera ewaka n'akupanga n'akubaza neyeekaabya neyenyiikaaza ng'alina ddiiru ye gy'akola ki aba ali awo olunaku lumu n'ogwa mu kitongo ekibevu oba alina gw'ayagala okugoba ewaka oba alina kyayagala okukola nakupanga era omusajja olina okubeera nga amatugo gali gati gali opened 24/7 saawa yonna bakusuula mukaki mukateebe nga tutegedde kadi nabbi bwava wale wa sauda n'akyama oba wa aisha namugamba nti afuluma unyama gafiiri otuunyirira ebintu neddaye nabbi n'afuluma n'ayingira ewa hafswa olwayingira wahafswa namuza ounya biki ounyama gafiiri ogira ofuluma ogira okukola ki nabbi n'agamba
nzisina che nyude bunyu waliso wa Sauda ngedde chi asali simagafiri atemujewa naga asichadde kunywachi dilu bali bamazo jikola chi Allah yategula ategule nanga at e osebo saze wo fule ebintu Allah byakufulira halali bifuge haram tabtage marudhati azwajika oyagala okusimisa bachi bachalabo naga sebo tochikola chi tochikola akati gwatakka ako bubaka obato wedde eh so olino kubera ngo olimwegendereza amaloko azizi.